njagala nnyo okubajjukiza mugoberere nnyo obubaka obwaweereddwa jjo ku Easter, obubaka obwaweereddwa Ssaabasumba, obubaka obwaweereddwa Bishop w'e Masaka, obubaka obwaweereddwa Ssaabasajja Kabaka. Temuyina kubongoota baganda bange, mugule wa maaso gammwe. Ekikyamu kiba kikyamu kabeerani ng'akikoze. Ate muyina okubeera ready okuyimirira ku mazima, kuba omuntu atalina kyayimiriddeko asobola okugwira ekintu kyonna. Temukkiriza muntu yenna bajja kumulama. Yes, muwulira obutabanguko, muwulira okubeera disappointed, okubeera mufeeyo. Ebyo tebibajja kumulamwa. Omulalo waffe omutuufu ye Museveni, bana balabo n'akozesa bakozese. Omulalo ye Museveni. Ate ne Museveni nze ngamba gamba nti naye si ye mulabe. Omulabe kyekyo ekibi kyakiikirira. Kabaka tulikimanyi ne Museveni bwakeera ku makya ne yeenenya n'agamba ndekedde awo okunyigiriza Abannayuganda, sigenda kuddamu kubasereezamu omusolo, sigenda kuddamu batemula. Tuyinza n'omusonyiwa. So tukyawe ekibi Museveni kyakiikirira. Kigenda kubeerawo. Tewali bamuntu gwe bagenda kusiba mu kkomera nga tawozeseddwa ng'ekimusibiriza kubanga tawagira ono. Ekyo tekigenda kubeerawo. Tewali muntu yenna kabeere vice president, kabeere minisita agenda kubba mabaati gagenda gayina genda mbanaku mbumuleka agenderawo. Newe olibeera sipiika wa paliament ku mulembe gwaffe n'okwata ku ssente z'abantu tetugenda kuwoleeza oba oyina kubeera na mu kkomera. Kyetubagamba kati nga tujja okubasaba obuwagizi, kyetujja okukola era kyetujja okuyimirirako. Era alikivaako yenna aliba avudde ku mugendo, naye alikiyimirirako ne bw'alibanga sinze mumuwagire. Temulindanga kujja bagamba nti ono ali ku mazima ono atali. Mubyerabirenga mmwe. Temulindanga ku radio kubanga n'ezi radio ezimu tebajja kundeeta. Temulindanga ku TV amazima mugamanyi. Ekibaluma mukimanyi, mukimugambenga. Full video ngenda kujikwongera mu maaso wali, naye nga nja kusaba video ogilikinge. Olunaku regulo nga President Bobi Wine agenze okuziika abadde mama wa foot soldiers, mama Nasove Safina gye yasinzidde n'alabula Bannayuganda okubanga beetegerera naddala mu nsonga ezibakwatako n'ezibaluma, kubanga mala kuvaayo olubalo kabategeera ekituufu, kubanga nabo bennyini amazima babeera bagalaba. Bobi Wine alayira etagenda kuvunna miroyo yenna eyeetaba mu bikolwa eby'okunyigiriza omuntu wa wansi, ate nga naye ayina eddembe. Abali mu NRM n'abattu n'ababunye ebibiina ebirala byonna byonna, era tukyali ku mulamu ogwo, era tetugenda kuvaako. Era mbasaba mbeere ku mulamu ogwo, bassebo ne bannyabo. Omulabe ye Museveni n'ebikolwa bye. Mbasaba nga mba waggulu tunywerere ku kye tukkiririzamu. Ekirooto kyaffe kiyinza okufaanana ng'ekiri wala, naye mutunule ebitundu ebibunye Afrika ennaku ntono nnyo eziyise. Muganda waffe Sonko ne mukwano gwe babadde mukomera bali myaka gyaffe, kati pulezidenti wa Senegal saawa zino ali myaka gyange. Baamusiba mukomera ne batulumutulugunya, baba mukomera nge buli ennaku kkumi okugenda mu kulonda. Nga nakyemalira waayo alowooza nti amaliriza okubba akalulu konna konna, tosobola kusirwaza bantu kuba tosobola bagula bonna. Sente nyingi ze bababamu bagenda kujja. Awe ekibi Museveni kyakiikirira. Bano banita mongo bonna Museveni akozesa bakozese. Mwamulira yabuddeyo jjo mu buswavu n'agamba nti yebaza abakulembeze b'amadiini okuvaayo okuvumirira enguzi. Kwega Museveni yefula ti naye kati akkiriziganya ne n'abakulembeze b'amadiini okuvumirira enguzi. Naye nga Museveni y'omu tannaweza wiiki ng'avuddeyo n'awaananita amongo n'atugamba tumuveeko, tetwogera ku muli wa nguzi, temwogera ku bantu babba gavumenti, kubanga ababba gavumenti abo bakolera bazungu. Aba ogamba ku speaker parliament ngabbye obuwumbi n'obuwumbi bwa sente abo bakolera bazungu, muve kwanita amongo.
Era nagenda maso na mwana ndio anita mongo yamukolero mulimu mungi nga amuletera abantu okuva mu opposition nga abasikayo nga abagolodde.